tuli wano omuko edikeza musuza okutubuulira kiki kyalowooza ku Evening Lagoon n'embeera egenda mu maaso poi tuli ku final touches kulaba tutya tusobola okufundraisinga Evelyn alabe nga bamukyusa ensege kuba nti etalidde ne singa birina bisembirungi kandi sente tuzifunye mukulu Eddie Kenzo tutegese charity event tugenda kubeera ku Freedom Square kula Bonita olunaku lwokutaano nga 26 then ne ku Sunday nga 27 ku Freedom Square ne ku Big Zone tusaba otegeze ku bawagizi bajje babeereyo bawagizi bange bonna ne bannayuganda oli ne bwata bamuwagizi Justin Bayita bonna bajje babeewo lwa nsonga nti this is very important kyamakulu nnyo okuyamba sinagamba nti olwokuba ebirindimanyinaffe ffe kitukakata naye niyo yali yalowooza nti kimukakata kwajayamba ku lwa Katonda kubanga bw'oyamba mukama olw'omuwezi bwanki nafunako interview waliwo eyankubira akasimu nali ku radio wetwava wanomwashi mukawashi nangani abayimbi ngamuyitiriza okusabiriza ne mugamba omuntu yenna atali mulungi bwate bwayinza okukitwala naye ffe tusiiba ate tutambula mu bitundu eby'enjawulo nga tuwa obuyambi obw'enjawulo olw'ensonga tuli basanyufu eri mukama okutuwa obulamu n'obusobozi okuba nga tusobola okuyamba omuyimbi talina ngeri yonna gy'ayinza kugenda kukola kintu nga si kiri mu mawulire kubanga mututumufu era buli kyakola kirina kuba nga kiri ki mawulire nombalala bangi babikola batuuza bu meetingi mu ngeri mubiri okulaba nti beesika ku mukono so nga ndabira ddala tekiri mu sitaani era kyamakulu nnyo nze ng'omukinkakatako okuyamba ne bwataba evirinyika wabula kinkakatako wemba nyina akantu kensobola okuwa omuntu nenkamuwa kuba mukama Katonda kubanga nebaza nnyo ze nebaza mukama Katonda ebintu bingi kubanga ndi mutonde wange muntu siri nte siri nkoko siri ne ndi muntu asobola okwogera nenkomanding ensema kitwefu so ekyo nkyebaliza mukama era nzizaayo okusobola okuba nesanyusa mukama Katonda so nkubiriza buli muntu aliwo tokitwala nti ono muyimbi abayimbi jangu oyambe ekitonde kya mukama ivo muyimbi waffe atuyimbi ndoluyimbi olutuliwo wenyewo atusanyudde ku mativi n'atujako ekiwuubaalo batubadde tumubuukiridde kiba si kirungi kubanga abamu babeeramu sitressi n'azibajjamu mu ngeri gy'azannyamu ebigambo byayogera ne byayimba oba omubuukiridde mu mbeera eno oba okola eddala omulamu okugamba nti munna mu kabi ye munno ddala so mwebalinyo ddala mwenna abanaasobola okubaawo mbakunga nti mujje bangi tusobole okumala ekizibu kino ate tulabe kyekiddako so mbeebaza nnyo nze kubeebaza nakwongera ku nkaleji nga bantu abali don't be discouraged abayimbi bakola nnyo kawaashi bikibi kya muyimbi talina ngeri yonna gy'ayinza genda kudduukira wantu okugyako mubawagizi be oba kitegeera waliwo ensonga lwaki yatondebwa muyimbi era nga mutuufu alina kuyitamu ekyo kyali okusobola okusurvivinga n'enseera basobola kuyita mu kirala abakiraba obubi ebyo byabo naye gwe don't be discouraged come and do the right thing mu linnya lya mukama ojja kusasula oliwo oyamba obawoze mukama bulangi nebaza bannamawulire bano abateekayo obudde okubanga nabo bakiteekamu amaanyi buli muntu alina capacity buli muntu alina calling that's their calling to make sure nti bakwata amawulire negatambula kigasobola okukyusa obulamu bw'abantu nammwe mwebale kati omuli mukuyamba mulwedde omukono mwakoze ki mwagutaddeko so mwebale era nzimanyi mukama jaba bulesinga mu ngeri yonna keep spreading the news tusobole okuyamba sister waffe ava embuzi kubanga she's going through a lot and musanyusa she's an entertainer atujjako ekiwuubaalo so okubeerawo okwe ssanyu lyaffe bless iriro mwende mwoli mpolampola okay onaku olwolwayo tulaba Evelyn Love ali mu kukunganya kasente kabulamu bwe ensonga eyo ejogerako ki kozi ya Evelyn Lako buli muntu agitegeera erimugiraasi nti yategese concert eza charity ezakumudduukirira buli alina obusobozi so ngaffe abayimbi banne tubeerawo okumusapootinga kozi y'amaanyi yakumusondera sente so mu concert tugenda kubeera ku La Bonita Freedom City ne Big Zone Nansana
kitegeza wiki eno kulokutano kulomkaga ne Sunday abiri mukaga abiri musambu na abiri munana nenga soka abiri muta abiri mukaga kulabonita ku lokutano abiri mu musambu Freedom City mulwa mukaga then Sunday Big Zone enansa njagala okukunga abawagizi ba music wa FM na moje tugezeko ku saving obulamu even lako mbakunga mwena moje naba badde ba missing endo ngo kuba na fera tu missing ngo kuba yimbira mu ate kano kazenga kakisa somo bereyo banji moje tugeze ku saving obulamu even lako awe wetu subira anti we mugendo okudda mu okukubira dale ndongo ate ba maru okugula even lako ate basobola okudda mu chikala anti abayimbi batanze okukikolanga ade baji tutenga advantage chona chechiri kiba chiwedde chiri ko kuuza abantu banji nyo aba kuwa Evelyn Lagunti taina cha bagamba kubanga yeta badde musitwako je babadde ensonge iyo jogera ko muntu aina opinion ye ingeri jala bamwe ebintu bye ne wanu wawe rochi ndo kibaito ku saving obulambo ndo kiba chirala so yayagala kuogera cha yogera so lochogera kumuleka Kwenga kwa Evelyn Lavo mwaji de banga Nyaka minji Natani kwa kumanya Evelyn Lavo nga chakoli la mbani Bajitanga master band ya mkalaz Da, danyo So, eno chino chinga katako kumusupportinga Giza kukulaba nga tukula chaiti konsati Kwa imba chiko umanyi, obaka singo kunyumia Aka Evelyn Lavo Kena mwani kida Tuliwa no Tulipai Overseas kukulaba nga Tugiza kukuno nya kubuyambi eri muna Evelyn Lagu kugula tickets kulaba nga abantu kunga abantu okujja mu concert yeno okulwokutaano ne ku lwomukaaga Freedom State lwa mukaaga ku lwokutaano genda kubeera Theatre La Bonita tuzze wano eno omukulu abeeko ne kyatugamba manager wa Tripy kulaba nga sibo kikiwandagala otegeeza kisaano neyanza nnyo erinnya nze sebo ngejigendi Ayo bantu bangga tuh ilah jadi solo kuat aku, pulang aku tak solo lah, pulang aku cawe rezeki bangga itu, solo kuat yang aku pay, ilah tuh bantu aku pay, ya sama sama. Solo, jadi kalau bayar di nasi, eh, kakak tuh tuh ada gila kunci, luar itu, polisi cari aku wano, cuma obat kau tawa solo. Anak ulup tano, cuma ini mata setes cimbulu, pulang mana paling mizwa. Romukaga na kusani. Kunteka teke yutu njaku yamba kona kukadeka mtu. Kwa nakuza kwa mba mna kufe ya sasa. Nalecho, fetuja kongira kumusa musara, tatuli katonda. Katonda ya ite meje taga. Chokate ya jireka wune jirela uki. Nalecho, kuli muna Uganda ali jari. Asolo kuteka la ugono, musara ze, okulaba nga mususa. Nalecho, meseji ye, yabade yamba kwanda. Atera icha yandugu olocho tujja kugongera kumusa musala dalamu abakola naye atene kwangali kugongera mukama kubanga mwaya kasera kubanga sho teke ndo kulaba kusanda sente zyamba munafu tupai hotel ya nsera ya nafu sabe base no mutongo lengi kwase omkuru wa kasi ana dadi to sai bande bakola nabo atese olocho la kwa kasera kubanga kwa Beyond Services,
program jituliko oba iteekateeka gye tuliko ya kulaba nti tutaasa mukwano gwaffe mwanjinaffe Evelyn Lungu era nga tuli campaign ya kulaba nti promoting ekivvulu ky'okuba nga tukuŋŋaanya ssente z'okuyambako mu nteekateeka eno so mukama waffe abeereko ekigambo kyatugamba ate tusobole okuba nga tutena amaaso basebo ne banyabo amannya gange bampita Hussein Kunambi nga nze manager wa CRK Planet CRK Planet ne management tusazeewo tubukire mwanyinaffe Evelyn Lungu ku mulamwa oguliwo ogw'okumulaba nti asobola okuwona ogw'okusuuka obulwadde bwange ffe nga aba CRK Planet tusazeewo okudukira mwanyinaffe ne miliyoni emu eya cash era mbadde nsaba ntwase omwami ono esobole okuteekateeka ffe ng'abali mu music industry ffe ng'abakola ku music mwanyinaffe ate nga patana waffe tulabye nti kyankizo nnyo okusobola okumuddukirira mu ngeri yonna netuba tukoze eki netuba tusoboddemu era tusaba allah asobole okumusuusa era sebo ku lwokutaano tubasuubira ku theatre Bonita ne ku lwomukaaga ku Freedom Stage tugenda byonna bya misana tugendakola emisana tusaba oyite abantu basebo ne banyaba bali eyo mbakunga era mbasaba mujje mubeerewo mu kivvulu kya mwanyinaffe Evelyn Lungu era ffe aba CRK Planet tugenda kubeerayo ate ffe na ttiimu yonna yonna inshallah tugenda kubeerayo era naffe tubasaba mujje ate olaba ffe aba CRK Planet tuzze ate mmwe tusaba mujje inshallah CRK Planet is a big company, it's a record label tukoze n'abayimbi bangi namwe mbakunga mujje mujje ku mulamwa guno gwa mwanyinaffe asobole okukola ki okusuuka obulwadde banaye bagamba agali awamu mbasaba mujje tusobole okukwasaako mwanyinaffe okulaba nga tuyambibwa bamukisa mungi abakulu tubasiŋŋaanye beetegefu nga tulaba ku lw'okulaba otya tusobola okuyambamu Evelyn Lungu kukya ku lw'obulwadde lwe bumutawanye ennaku zino omukulu agenda kuba atubuulira butya bw'asobola otuyamba atwalayo tickets mmeka kulwa Tambalan Sands n'okulaba nga Evelyn atereera ese omukama wakazimaaniza twesiimye ebbala lwe lwamunaffe oyo bakubidde essimu n'ontegeeza nti ojja ofuna okubuyambi tugende munaffe oyo abeere omulungi ninkyaniriza kubanga tulotusobola mutugana waffe omukuomu kituufu eba muzenga ttiimu kirungi nnyo tusobole omunnukira tulabe nti kama ayambagunuka obulwadde obwo bumutawaanya era nga kampuni tuba tusobola obbawaayo miliyoni emu tugenda kuba tugenda kuba ne show twagiyise charity event concert egenda kubeera ku theatre La Bonita ng'ennaku z'omwezi 26 buli lw'okutandulwa wiiki eno sibo tulwaniriza nga Tambalan Sands okulaba nga mutubeeryamu neera sijja kuba tubaliza kama tumuteremu esaala amususe naye asinga VIP zikumisebaomanyi bonajja nabo ujja kubona twagala okwebaza mu ngeri y'enjawulo banaffe aba Tambalan Sands kano kabonero akalaga nti muli bantu b'abantu
tetubera namwe mu sanyu kaola ne munaku mwe bali mwe bali ddala sabane aba bakastoma bafe ku ngere ku bantu bawa gira kwa mura ne sente ze mu watamara ni sanza atera na yedda ku mahuru ne to design yes no kubira muranga bali mu businesses ze njawulo bana yo kugaba ate ndozo yongera kufuna mixa kama yes so sigala chechimu tusaba katonda yongera mu kisa mutamara ni sanza Nei pura punca di kuba nyize tu. Kwa lisi, kwa kuba rosi. Yes. Nama wetu chai yako. Zase butata. Obula mbuga mabuta. Obula mbuga mabuta. Zia tuli. Zia tuli. Mba kujita ane. Zia tamale paulo. Sembe ya keno. Kumbaya kukoni. Zia tamale paulo. Mze ya nkola nama ni nyi director wa tamale sanzi. Una kululwa ya tukulabi. Oguze ticket 10 eza Evelyn nabo tusubirente ne kusho inayo ja kumongera kumwa yo kasente kuba yetaga sente zetaga nyinji yetaga milioni 2 mwataha kusho kisoboke kinaba kibaho jo ntujya kimwa banze nafunya amahuri ya gondo banku ya simu bade nchimanya nga plant mugoda nayo banku bidente waluwe kituyiso kumuyamba ne mwambira mayitewe kinaba ocho tunawaye Even in a good man, you debang it. The Denga Malaba Mizan, there was a way in Denga Malaba. Mizanu will go single quagga, even in a good way, there was a need over Nimba Chizo Mani. Nimba Ninjazai. The motto is educated Nimba Zai. Imagine you, when I am Babuji. Many Ninja can soak me a remote woman anger, you may endure. Title will be Kubanga abagaga banjo baba abisinga tuyama rero kubafa wa muntu kwagala kamera kati kamera zinzo babwe soko labika na kamera eda stira zikonzati do muntu bakolabe kubanga abamu kubabaga kuemulisa naika tuchikola ne tirakulaga iyo nti bicho wayo bakulabe kubanga obanga akoze okukula banji tuba wana ite tuchira kubanga era kizo babo kusosa abantu okunda banga mpana enda bila ku TV obakumuli tuchikola si yasoso okuwebwa Ogulaba mbwetu abutumulu uyambi kiba kiriwo bakitono tumuwa kampuni tero ogaba siye kagutuwa tulumira omuntu aba mu mbere yobota tulino muwa kuba katonda bwa kuba katonda wako gaba ko kaba kanji kawe na ya abantu bwetu abantu ngagwe oba abantu abali mu kikula ngagwe abagaga abasinga tebagala kugana oza kiva kuti ogaba si mugaga guba mutima ogaba teroba mugaga naye omutima gwo obo olumwa Osoro kuwo mo, nago manya nago osoro kwanga to ina, no ya bali na kato ndatuwa lwa kuba kisa kitu kola, eri bano. Ni tugamba nti ogaba olwo kubole mugaga, kuba abagaga basinga wano mugwanga siri bagaba. Tuwa abantu bangi bagaba nandi kasiri bagaga basinga, ene kuba mutima nti okulumirirwa munno, kikyabadde kikuno yesi kumala gaggawa. Okubanga olwo waayo ne bwaya kato naye ng'okamuwadde mutima ogwagala. Kaba kalungi okusinga olwo ekinene, tebakumanya nti ogumugaga. Owaya kato n'oba katono okaweeyo mu kwagala kwa katono ako. Evelyn Agu aina shobi ya kulabonita ni Freedom City. Tuongele kulabanga yuna joli ogina kubira yusebo. Kati nze rumu awamu mbasi tusele antuma manager. Mbaba nile yun kutenga umanyi program. Ida wawa wali wanyani manager na wagena na nchekira. Nye mbasi badina yun kutela mbao. Nsuo kubwa wana. Nechibuza. Tuyanzize nyo tuyanzize. Obugambo busemba yo ku bantu ngagwe obugambo busemba yo ku bantu ngagwe ninga tebagala kuyamba obugambo busemba yo ngamba tukole ekiseri bannaffe ne mukama tukwate ekitana atongera kubanga lugaba era naye kugamba hemene nga bikoga lugaba ne katonda solo kuongera lugaba ne bosa basala mukama solo jiwo ekisa kyokoze eri munno lugaba mukama solo ku ekisa kyo nayo ne bosa basala solo julira Boy, next to Kubano, I asked what to watch Miss Salas. 10 minutes of Saba, we looked up from a little from which I go Bram. Go to Funya Waganga, I actually acquired a cartoon on which it's such a cause. To walk from Gagas Church, Kunayo, Funa Dembe, Mogong, Wolibuans, to Bamgaga and Rina Dem. Can we go home, Savins of Missa Sala Abram, now go to reach such a cause of Kuman? A Ninga Sip Savantica to Rina Missa Waka. To Missa. Sara na awu yanga tofenye bugaga na yatinga kuwa debi nje biyo mugasu na kusungu bugaga. Yes. Thanks.